pastor ekibuuzo kyaffe kisookedde ddala olunaku olwaleero omuyizi awendese n'agamba nti Yesu yeebazibwe pastor Vicky and Mrs. Kato n'agamba nze mbuuza n'agamba nti omuntu akuze n'atakula mu bulokole njawulo ki omuntu akuze n'atakula mu bulokole njawulo ki? N'agamba ekibuuzo ekirala n'agamba nti era omuntu ayinza atya okuyiga okusoma Bayibuli abawa omukisa Yesu Tina. Omuntu akuze n'atakula njawulo ki? Oba kibuuzizza bulungi kubanga omuntu akuze n'atakula nyongerako nno ku volume. Okay. Kakati enjawulo y'omuntu akuze n'omuntu atakula. First of all tumulabira ku ngeri gy'atambulamu naddala mu lugendo luno olw'obulokozi. Nti omuntu yenna bw'akula one atandika okutambulira mu makubo ag'obwa Katonda. Kwegamba nga ebintu byonna byakola abikola naye ng'atunuulidde kusanyusa Katonda so si bantu abamwetoolodde. Era ye muntu gw'osanga nga abantu ne bwe batabuka ne bwe boogera ne bwe bamuvuma ekyo nga tekisobola kukyusa bulamu bwe senga aba ategedde Katonda ky'ayagala. Kwegamba akola eky'obwa Katonda ne bwe kiba kitwala ye nga ye kulumwa. Ekyawandiikibwa kiga nti omutuukirivu bw'alayira ne bw'afiirwa takyusa. Okirabye Lilian? Kwegamba wakiri akkiriza asigaze loosi atuukirize ekigambo kye yakola oba endagaano gye yakola ne Katonda. Nina omusajja omu yalokoka nnyo oli yansinga oli nakkiriza nga yansinga. Yali agenda ku lutalo mu Bayibuli. Sajja bamuyita Yefusa. Wali omuwuliddeko? Naye namuwulirako. Kati yali agenda ku lutalo n'akola endagaano ne Mukama. Actually yali mu lutalo naye olutalo ndooza ne lunyeenyentera. Luganda olwo. Omanyi nze banzaala wali eGayaza. Ate kati ovuddeyo e Masaka. Wadde lulesa ye Masaka waliyo bajjajja naye nga nze nduwa eGayaza awo. Sekulinaako buzibu nange gyeyo tuli ku luguudo lwerumu. Ndi awo Gayaza. Ntegeddewo. Woowetera. Woowetera ntegeddewo. Okay. Kale kaakati olutalo bwe lwanyinyintira omusajja oli n'ayagala okukola obweya mu maaso ga Mukama n'agamba Mukama ne mmala mpangula olutalo luno bwe ndiba nkomawo okuva ku lutalo ekintu kyonna ekirisooka okunsinkana ndikikuwanga saddaaka. Katonda yali mwesigwa n'atambula ne Yefusa n'alwana olutalo okukakkana nga Yefusa olutalo aluwangudde. Yefusa bw'amala okulwana olutalo n'akomawo ewaka. Aba akomawo ewaka ng'amaze okuweta bw'ati. Omwana gwe yalina mu bulamu yali mwana muwala. N'alengera ddadi ng'akomawo. Adduka. Dadi wuyo. Omwana yagambanga ddadi wuyo ng'ate Yefusa n'omutima gumugwa agamba okoze ki? Lwaki leero si gwe wagenze ku luzzi? Yefusa n'atunuulira omwana we naye ng'ajjukira endagaano gye yakoze ne Mukama. N'atunuulira omwana nga yekka gwe alina mu bulamu naye nga yakoze endagaano ne Mukama. Era Yefusa n'akaaba amaziga omwana n'amugamba ddadi kiki? N'amugamba kyokoze sikitegeera nakola endagaano ne Mukama natya Katonda. Lilian bwe tutaakuli waliwo abantu abakuze kubanga n'omwana yagamba kitaawe bwe kibanga ekyo kye wagamba Mukama
kanneeteeketeeke ogenda ompeeyo ansibule ku mikwano gyange namuwamu katayimu katono n'agenda awaayo omwana we n'omwana n'atadduka kubanza awo nziruka ebyo byendagaano yo neemukama mbimanya anti kakati ekyo kikulaga nti n'omwana ono yali akuze mu Katonda kubanga waliwo okugamba nti bakuwa mu yeekaalu kubanga yategeeranga naye ng'ogenda kufa okwewaayo ng'agenda kwewaayo eri Mukama ye yalengera value yakyo olwaleero si njiri nkugambye nze nasomawo nenziramu nenjatula obulokozi nengamba ekitegeeza abantu abamu tetunnategeera Katonda nefula batweya amasente nezijja just sente busente noga naye Mukama nedda amabanja Mukama naawe olaba nali nkugambye okuwa ekibere nga weeyamaaki musaala no ate nokubangako omutwala naye kati guno ogw'e Uganda gubangako omusaala guno ogwe basasula mu Australia eyo naye Uganda wano ono yeeyama omwana yeyajja n'agadda ddi nga tusanyusa okulaba n'akwata omwana mu butuufu n'agenda amuwaayo okuba kuyita kula mu Katonda era okukula kula kukaddiwa mu Mukama tetunaga nti ffe tuli bato nnyo naye tetunnatuuka butuusa oyo yali bakuyita kukola ki akatuukidde mu Mukama akaddiyiddemu okitegedde kwegamba n'otuuka ng'osobola okulaba ekintu eky'omuwendo kati Yefusa yagaana naye nakola endagaano ne Mukama omutuukirivu bw'alayira ne bw'afiirwa naye noffe tuli eno tufa bufi tugamba byo byotusomedde kale kituufu naffe twabisomako naye tetukyajjukira kitabo kiwe twabisoma ndaako sikijjukira kati nensobola okikufunira kati mangu nnyo munaye naffe tuddeyo tukeesomere baleme gamba nti Pastor Vicky yatunyumiriza story si story byaddala nnyo naye omwoyo omutukuvu agenda kundagawo mangu nnyo nja kuba nkikuwa naye tugira tweyongerayo tunoonya mpolampola kaakati omuntu akuze kyekyo kyengezaako okulaga nti akola ekintu kwegamba nga obulamu bwe akikolera mu Katonda kwegamba ye bw'amanya Katonda kyayagala tosobola kumuwugula mu ngeri emu oba ndala kumugaa nti ate tukole kino oba ki kiringa bwolaba bwe twogera ku kusonyiwa Lilian kati oyo Yefusa nkuwadde wa Bayibuli kyeva olaba obuuza ate kakati ali tuddawo olowooza n'okulooza nti oba nkulimba wano wali omukyala Lilian oyo namulabako n'amaaso gange waliwo Yefusa gwe nnyina mu kyabalamuzi 11 yoyo tandikira ku lunyiri oba lwasatu owange yewuwe olunyiri tandikira ku lwasatu awo olugamba luti tutandikira ku lwasatu oba olwasatu mwennya tandikira ku lwasatu tulabe lwasatu kale oli muyaluzungu gwe tofaayo nze nja bitegeera agambibwa ati olwasatu kale neewuunya agambibwa ati olwasatu nti Yefusa neyeeyama eri Mukama obweyamo n'agamba nti obanga olingabulira ddala abaana ba Amoni mu mukono gwange awo olulituuka ekintu kyonna ekirifuluma mu nzigi z'ennyumba yange okunsisinkana bwe ndikomawo emirembe okuva eri abaana ba Amoni kiriba kya Mukama nange ndikiwaayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa kirira wansi awo enyongereko okoye ate munaye nkoowa kiri olunyiri olwasatu mu 2 awo Yefusa n'ayita n'agenda eri abaana ba Amoni okulwana nabo Mukama n'abagabula mu mukono gwe n'abakuba okuva ku Aluweri okutuusa ngoja ebyo byesaagalira ddala kusoma kuba sibimanyi n'agamba nti nno etuuka
ane pase bibigambo nawe sibitegeera ngeeta mbisome kale n'abatta busewawo kamu n'abatta bangi nnyo abaana ba Amoni bwe bajeemululwa bwe batyo mu maaso g'abaana ba Isirayiri olwasatu mu ennya Yefusa n'ajja e Mezopa era ennyumba ye eri ennyumba ye era laba muwala we n'afuluma okumusisinkana ng'alina ebitaasa era nga bazina era ye yali omwana we omu teyalina wa bulenzi newakubadde ow'obuwala wabula ye awo olwatuuka bwe yamulaba n'ayuzaayuza engoye ze n'ayogera nti zinsanze muwala wange onakuwazizza nnyo zinsanze mulango nakuwazizza nnyo naawe oli ku muwendo gw'ebyo gwabo abaneraliikiriza kubanga nayasamya akamwa kange eri Mukama so siyinza kuddirira olwasatu mu omukaaga n'amugamba nti kitange wayasamya akamwako eri Mukama nkolanga ekigambo bwe kyali ekyava mu kamwako kubanga Mukama yakuwalanyiza eggwanga ku balabe bo abaana ba Amoni ne bwe tukomaawo bananga tuna omwana naye yali yakula nnyo otegedde omulembe ogwo kati Lilian gwe olwaleero ki kye tugenda okuwandikako mu Bayibuli eddako naawe nje kikubuulira nga tuvudde mu weekend kuba nyina sooka kinoonya naye naawe atereka ganti kigenda kumpandiika abantu sibuuziza ebibuuzo emyaka gino gyonna nga nze mbuuza oli mutuufu kyo tekimpandiikibwako oli mutuufu mukazi eyabuuza ebibuuzo oli mutuufu kaakati olengera omulembe guno n'omwana n'agamba kitange nkolanga ekigambo kye wayasama akamwako n'okyogera mu maaso ga Mukama awo bimeka Lilian olwaleero mu mulembe ogwaffe guno bye twasamizza akamwa ne bukya ne weeyame sente za keeki ku mbaga ya munno omukyala yaŋŋa nti twatuuka ku lunaku lw'embaga ng'omuntu omu yeeyama keeki bugenda okukya ng'essimu teriiko naŋŋamba ne tulyoka tudduka mu buli dduuka mu buli bekare mu buli ne tulyoka tukuŋŋaanya eya birthday eya anniversary eya congratulation abaamaze emisomo abakasuze baleeta ekitabo ne baleeta zino ez'ebibbo buli nga kuliko pink green purple blue kwegamba nga buli keeki eri wali naye ng'omuntu omu yeeyama n'atakola ki ono omusajja yeeyama mwana n'amukwata n'amuwaayo okuba kuyita kula mu Katonda kati omuntu atakuze mu Katonda awo we nandigambidde ne mugaba Mukama naawe olaba ono mwana kangende enfuneyo embuzi oba kale nte oba okitegedde nno pasita nze neezudde nkyali muto nnyo mu Katonda anti kati kyenkubuulire kukula okay kankuweekeza mbe endala ennyangu ennyo mbadde nkunyumiza nti twali wano olunaku lumu wane mutundwe wano mukyala najja okuwa obujulizi agenda okujja tumulaba emikono gitayina muzindaalo bamukwatiridde kyala bw'akwata omuzindaalo mwena ne mugaba mbi oba yabangi tugamba bambi statement gye yasooka nayo n'agamba nayinza okuwa bujulizi njagala okwebaza Mukama kakati ntugamba kaakati awo oba weebaza ki Mukama mikono gyonna tegiriiko anyway ne tulindirira okulaba Mukama kyagamba kaakati n'atuwa obujulizi bwe n'agamba olunaku lumu yali waka ne bbaawe omwami najja akola ki omwami owuwe kati omwami kiro beebase ne bafumba ekyeggulo ne beebaka kati baba bazukuse baba beebase ekiro omwami n'azuukuka n'akwata ejjambiya n'ayingira ekisenge omukyala yalinga ali mu tulo agenda okuwulira omulanga gw'omwana naye nga bw'omanya omulanga kweganga owulira si gwa mirembe omulundi gumu n'atema omulanga
bwe yatema omulanga n'awulira ekitema n'aga nti ye omulundi ogwo omwana teyaddamu ne yeetegereza tagampulidde bulungi oba ki okwetegereza n'awulira omulanga gw'omwana owookubiri omulundi ogwo n'ategeera nga si kirooto n'agaa nedda agenda okutunula omwami taliiwo n'afuluma agenda okuyingira ekisenge ng'emitwe gy'abaana be ebiri ogumu guli wali omulala guli wali naye ng'akutte ejjambiyaani taata nga si kirooto ono nkugambye mukyala yawa obujulizi nga ndaba nali mu kyaki kwolwo si katabo saasomye katabo ono yefusa tumusomye obusomi mu bayibuli kati nkuwanze gwe nalabako abaana babiri kati bw'ayagala okutema omulanga omusajja ate n'akyuka ajje atema omukyala kati mu kutemwa bwe yasitula ejjambi yono n'ateekayo emikono gyombi ne gikutuka omulundi gumu emikono gyombi gikutukirako wano waggulu wa kakokola naye omukyala agamba simanyi engeri gye yasobola kufuna maanyi naye agamba najjukira ng'alese omwana omuto mu kisenge yalinayo bebi mwana muto ayonka kati nadduka mu kisenge naye olaba emikono kati obulumi n'asitula bebi n'ebitundu by'emikono tamanyidde bikozesa oyo yali katonda ye yamuwa amaanyi n'asitula omwana ono n'ebitundu by'emikono jjukira bitiriika musaayi awulabira nti maama abamaama bano bamaama abasuula abaana mu toyireti oba babadde kinabo naye maama kaakati omwana oyo n'amusitula ne badduka oba basobola batya okudduka kuba kati ate oli owejjambiya kati yali ali kuki ne katonda yali katonda ne bafuluma ne badduka kyala n'apaaluuka obulumi abaana b'emitwe giri ekifaananyi kyafunye kasibi yangu naye ne bagenda kati atuuka gyatuuse of course bulumi bwereere maziga meereere ennaku njereere naye of course amateeka go ne gakwata omusajja ne bamutwala mu kkomera abaana ne babaziika kyala n'asigala awo mu nnaku ye bambi naye yatugamba aba akyali mu mbeera eyo nga n'ekiddako takimanyi omwoyo wa mukama najja n'amugaa nti genda osonyiwe ebbaawo Lilian oyo oba okyamuyita bbaawo bawaani namba obuwate kaakati nga n'abagenyi bazze okulabaawo oyinza okunyumya n'otandika noga bannange twaliawo n'omwami wange bwe yakomawo oba okyasobola okwogera ebigambo ebyo nkyali muto w'omutemu bwe yadda mutemu yasituka bisa kati gumuwadde eri omutemu kati yenga mukama akyamuyitaani baawe mukama yamugaa genda osonyiwe ebbaawo naye omukyala n'atugamba n'asiriikirira okutuusa lwe yagamba mukama mpa ekisa olaba omuntu akuze ategeera nti mu ye temuli maanyi gasobola kati awo otegeera nti temuli maanyi gansobozesa kusonyiwa mwami ono naye n'osaba ekisa kya katonda oyo ye muntu akuze lwaki osaba ekisa osobola okukola katonda kyayogera omuntu atannakula mu mwoyo asigala agamba kimu ne mukama naye amanyi ekyo ne mukama alaba bannange it is too much ekyo ne mukama akiraba naye nno nga wooza ne mukama akiraba kiki waliwo eyakwogeddeko ebigambo amazima kubanga naffe ono omukyala agenda okuwa obujulizi Lilian yatusanga tulina ebiwundu byaffe batwogerako ebigambo ye najja n'emikono nga bagitemako weebale nnyo naffe nga tulina we tuyita endoza kuula omwawona Lilian naddamu n'endokoka kwolwo nenziramu n'ensonyiwa olwo olunaku sijjukira nga waliyo omuntu mu bulamu bwange gwe nasigaza nga sinnamusonyiwa kubanga nategeera ekintu kimu neŋŋamba bano abantu bwe bati bagenda tukubya kibooko mu ggulu kubanga oyo bw'aba yasobola okusaba ekisa n'asonyiwa bbaawe kati nze lwaki sisaba kisa nange n'ensonyiwa nalina kalisiti kange Lilian nga ŋŋamba ono ne mukama akiraba ono
ono ndi musonyira muggulu ono ate nno nawe wali onsingako muggulu lyani gyotwala lisiti y'okusonya anti bayibuli egamba omutima mulimba ng'omutima guŋŋamba tofaayo tujja genda naye mukama kasita akimanyi nti oli ye musobya weebale nnyo tuwumulemu naye waddayo okugoberera sitori y'omukyalo ono bwe yasonyiwa bbaawe baddamu ne bafumbirikano baddamu ne bafumbirikano wenkoma tukomewo twongereyo bannange kano katandika butandisa k'obujulizi kubanga eriwo ebintu nga binene ddala naye omusumba tukyali naye tukomawo tuli ku nsonga y'okukula mu mwoyo n'omuntu wabeera atya nga takula naye ndoozi ojja mutugamba atakula nga ate mwali mu kyaki tukomawo ogenda kwezuula leero twagala tukinnyonnyoke kubanga waliwo ebintu bye tujja ne tuyitako obuyisi bwetuti ne tusigala nga mu mitima gyaffe twematiza ffe tuli balokole tuli era kati emyaka 10 gye mmaze mu bulokole ompita muto last year nakola birthday y'obulokole ya myaka 13 ndi muto naye kati bino byonyumya mpulira nga eyazaaliddwa jjo mbulokozi nze simanyi na wendi anyway tugenda kwezula tutegeere wawe tuyimiridde bw'oba oli mukulu okinyweze bw'oba oli muto osala amagezi okule bannange tukule basa tukomyewo okutwaliza awamu tubadde tuli ku nsonga ey'okukula tuwadde obujulizi olaba omuyizi agambye nti atwagala nnyo ali mu traffic naye anyumirwa program kati yeyo jamu tasaana muwulira tasaana kuwulira kintu kyonna tasaana kuwulira ki awulira kimu byaggulu pasita omukyalo ono obujulizi obwo bwe yawa mukama nga amugambye okusonyiwa ennyabo andi kakati mukama bwe yamugamba okusonyiwa kye yatugamba yaga nti yasaba ekisa naga nti mukama mpe ekisa era bwe yatandika okusaba ekisa kyekyo kyenkuga omuntu akuze kwegamba abeera sensitive ku katonda kyayogera okusinga embeera liryani eyo embeera ne bw'otuuza abantu 100 bonna bakuga nti tosonyiwa oba okitegedde era ne bamala bakulaba nga wasonyiwa omusajja akomyewo neewako yatana ozeseza kina n'abasajja banna naye kaakati omwana omuwala ono olw'okwagala okukwatagana ne katonda agondere katonda omanye ekyawandiikibwa kiga nti bwe mubanga munjagala mukolenga bye mbagamba amateeka agange if you love me lwaki sikikusomera Yokaana essula ya 14 katulaba olunyiriri olwo tugenda kusoma olunyiriri katusoke tusoma olwabirimu olumu then 23 and 24 John 14:23 and 24 alina ebiragiro byange n'abikwata oyo nga yanjagala anjagala anayagalibwanga kitange nange naamwagalanga naamulabikiranga ey'oluzungu egamba I will come and manifest ngenda kujja nkwerage bw'onooba n'ekiragiro kyange katudduke ku 23 Yesu n'addamu n'amugamba nti omuntu bw'anjagala anaakwatanga ekigambo kyange ne kitange anaamwagalanga era tunajjanga gy'ali tunaatuulanga gy'ali atanjagala takwata bigambo byange n'ekigambo kye muwulira si kyange naye kya kitange eyantuma kati omuntu akuze mu mwoyo tayawukana ekintu kyonna ekiri wabweru w'ekigambo oba obweyawukana naye kati ono bwe yasaba ekisa kya katonda agamba yagenda okuwulira ng'omutima gwe gutandika okutowolokoka ng'awulira kati kisoboka ng'awulira kati kutuusa lwe yagamba tugenda genda olwokuna ngezeza bugeza tugenda genda olwokuna bannange olunaku ne lukya n'agamba abaali bamulabirira of course nga kati buli kimu bamukolera ne bagamba tugende mu nyambaze tugende ne bagenda mukomera bwe yatuuka n'abaganyize kulaba mwami wange yamaze okusaba ekisa kikusobozesa okukola ekintu ky'otandise okukola mu magezi ko akyusiza n'olulimi omusajja kuba oluyirumu n'okunoba kuba otya n'eri omwami ne lifa
buto mafuta makadde getwayogerako wano wafuta makadde n'obuto muto okitegedde omanyi omuntu omuto ye buli akamukonako omwana omuto yekabya obuziga ayagala attention ekikopo n'akisuula n'asambagala wansi kugamba mwenna abali eyo buli ali gyali ajjaga nti ate kiki omwana abadde ki kugamba akulesa byonna byokololooza nti nsonga y'amaanyi nnyo ogenda okutuuka nga bakyusizza kyano ya TV agambye takyanjagala yafunye omuwala omulala yes oba okitegedde akaabo kamala ono tuli ku muntu emikono gyakutuseeko talina ssuubi nti enkya ginaamera abaana be babiri baafudde nga si batemusi beebazze naye omusajja gwazaala naye abaana ye yabatemyeko kali oyitawaawo ontegedde tukula kati ekisa bwekiririra nikyenjagala okugirayo ekisa kitukuza netuyitawo gwe abantu bye bayitamu obimanyi atuuse kukomera kakati atuuse kukomera ne bamuleetera omwami bwe yatuuka mu maaso g'omwami we omwami bwe yamutunulako agenda okulaba mukyala we nga takyalina mikono n'atandika okukaba amaziga kiri kyamwamuseeko dda olwo kati kiri ekyali kimwambadde kyagenze yensonga lwaki olaba Katonda amugamba genda osonyiwe bbaawo kuba ye Mukama akimanyi nti omwami teyali yekka waliwo ekyajja ne kimwambala kati yekimukaabya kati ali mu senses ze his back to reality to normal kati ategeera nga mukyala wanga emikono gyalazeebwa agenda okujjukira nga ye yagitema sajja n'akaaba amaziga omukyala n'akaaba ne bakaaba okutuusa buli omu lwe yasirika kyala naga mwami wange nzize kusonyiwa nzize kusonyiwa nange nsonyiwa naye omanyi okusonyiwagana nga kuganga ng'ebiwundu naye ng'omwana omuwala onya afunye ekisa ekikola ki ekisonyiwa naye omwana omuwala mu bufunze bw'amala okuva mu komera Katonda n'amukolera ebyekisa abantu ab'enjawulo abakulu organizations ez'enjawulo weewuunye story eno bagiteeka ne mu mpapula z'amawulire naye bino bibaawo ndoozi omwezi nga mulamba oba ebiri naye nga bulijjo balinga abatasoma mawulire naye olw'okuba yasonyiwa ekyawandiikibwa kiri kyentera okusoma wano ekigaa nti amaaso ga Mukama gatambula wano na wali ganoonya omuntu alina omutima ogutuukiridde Katonda asobole okweraga nga bw'ali ow'amaanyi kyekyatuuka ku mukyalo ono organizations ez'amaanyi ne ziraba pepa y'omukyala golooza abantu basoma mawulire makadde naye ku olwo buli omu yaddayo ku mawulire amakadde bagenda okusoma story buli yagisomanga ng'abeera ntagiti ono omukazi ono ali luddawa abeerawa of course amawulire gateekako akaalo erinnya biki nga tebabanoonya ne balyoka batuuka ku mwana buli organization yayingirangawo ereka emuwadde obuyambi endala neeyingira story n'agiddamu bupya twali tuli awo n'omwami wange abo n'abawa story ne baleka obuyambi abo ne bagenda abalala ne bajja omukyala yajja okuyimirira nga n'essanyu aliina n'agamba bassebo ne bannyabo mbeegayiridde musonyiwa abalabe bammwe bwe nasonyiwa obulamu bwe ndimu agenda okutuwa obujulizi buno nga ali mu bulamu bwe yali tabeerangamukko ng'emikono weegiri naye ng'omutima teguteredde kati ku luno emikono tayina naye omutima gujjudde Katonda n'alyoka akola ebikulu n'ebyamaanyi obugabirizi nga n'omwana nga waliwo eyamuwa okumusomesa paka lwalimala okusoma ono bebi eyasigala bannange olaba okukula omuntu afunamu bw'okula of course kyeva olaba tugenda kusaba ekisa ekikula omuntu akuze omulabira na kubibala Pagalatiya 5:22 ayagala abantu talaba nti twogera kati omukyalo ono akyakola kugamba yatuuka okwagala bbaawe si lw'ebyo byakola senga yali amwagala olw'ebyo byakola awo okwagala kuba tekulina we kuyita omuntu akuze ayagala abantu si lw'ebyo bye bakoze naye olw'ekyo kye bali ye atunuulira omuntu ng'amulaba mu Katonda pastor
olwaleero mpulira nga ate ngenze wala okimanyi nti abantu bakyaye abaami n'abaami ne bakyawa abakyala nga just omuzimu gw'obwenzi gwe gwayingira omuntu n'ayenda nga n'oluuso bambi yayendayo omulundi ogwo ate n'okwetonda neyeetonda naye olinaagaanira ddala okumusonyiwa ddala buto era bw'oba wanoba nti lwa bwenzi bakugambye buto Pasa fedda twayagalanga okula. I don't know why simanyi kyatuukawo. Fedda twayagalanga okula. Ngamba bwe ndikula njagula ekibbo kya paani nkirye. Bwe ndikula ukitegeera nkaganga waliwo abantu abakulu byembeegombako. Naye bwe nnakula neegomba kati abato. Ose ntunulira abaana bange ngamba kale bantu bena kye balowooza. Balinze kimu mmere. Bali kati ngatenze yakula tempuli yanjagala nzireyo buto. Nga sina kye ndowooza sina kati ewa Mukama woddirayo mu buto ofudde. Nkansigale mbukulu. Obusike wa Mukama bw'abantu bakulu abakuze bana abato buli kimu kyonna novaako waya akutunulidde obutunulizi nze bannange Musumba Vicky ongeri omukyala gyantunulidde eriso me I can't go back omulimo n'oleka omulimo n'okola ki n'olekaawo baakutukoze ki baakutunulidde eriso abo gye baliriryani bamutunulidde eriso omulimu n'aguleka nze bannange okusinziira I just can't imagine. Can you imagine Musumba omusajja yampisa embwa Musumba musajja waliwo gwe nabuuza ne mugaane kakati kituufu omusajja yakuyisa embwa naye gwe bw'osiriikirira muli weewuliramu olubwabwabwa gwewulira olimbwa. Of course, Pastor, I'm not. If you're not, kakati lwaki ogendera oli yayogedde mizimu gye jazze ne gimwambala n'akuyita embwa naye gwe olaba embwa enyiriranga gwe neetekako ne lipstick n'asiriikira bw'atinanga indeed I'm not. Ne mugakati ddayo naddayo yaddayo oba okitegedde Lilian kati okukula kamalirize bwe nti bagala tiyesule okuna ndaba wakuze dda kati nkulabo nze weno wiiki okuggwako nga simeze n'envi mu mwoyo kubanga kino kyekirungo kyembadde mbulamu muntu kunja tulira nti ebyo byeweziribanga buto kwesungusula buli kimu nekikujjako waya buli kimu nekikukaabya amaziga buli kimu kwegamba tomanyi na muwendo gw'oyina mu ggulu weekabyakabya n'ebitaliimu weesungusula buli kimu n'okola entondo buli kimu sokisi tewasanzewo za green kati wasuze mu ddiiro nze nate nkulekayo nabo buba buto bwe nkulekayo mu ddiiro abaffe mbi tuba bato olekayo n'amatala n'enzija nojjako n'omuleka nga yeebase mu ddiiro oba ayagala oba tayagala naawe era kati ate awo bato baba basinkanye teweegayirirako omuntu omwegayirira kuno kakati wano siri zigenda kulumira wate olwala omusujja otutawaanyi maama omukulu bwati bwakola banange nno mukulu ebintu mubijjamu ekyekyo omukulu olina okwegayirira ensiri mubutu zijja mulumirawo ate olwala omusujja ate tutawane mu ddwaliro obubi abasajja balwala bubi kituufu ayiika nga tusobola musitula nga tosobola musitula ate bati obulwadde kati omujjukiza n'omunnyonnyola omukulu nze nnyinnyonnyola ensiri ddati zigenda kulumira wano omusujja awo simuyita ddadi muyita bebi kubamba ntegedde kati muto kyonna ky'oba oyagala naye pasi tetugenda kufumba kubanga kati ebintu byonna biri mu girasi kyawandiikibwa wano tuli mu Bagalatiya 4 Galatiya yani oyo Galatians Abagalatiya essula yakuna olunyiri olusooka otutuseewo agamba nti naye njogera nti omusika ng'akyali muto tayawukana na muddu n'akatono newankubadde nga ye mukama wa byonna naye afugibwa abasigire n'abawanika okutuusa entuuko kitaawe ze yalagira edda nga muto leka otegedde obuto kwe kubeera mu bulokozi naye olwakasungwira kw'oyina tosonyiwa ekintu baakikukola emyaka ena egiyise paka kati yaŋŋamba bw'ati yanjogerako ebigambo omukazi oyo omusajja oyo omwana oyo bana ekintu ogenda okubuuliriza nga kya myaka ena egiyise kati gw'oba okyali muto kituufu oba walokoka
oba oli mwana naye nga tonnatuuka kukwata ku busika kati be balokole bosanga beesungusula abakola ki abeera mu bulokozi n'aweza myaka 21 mugumu naye nga bannange ng'otunuulira obulamu bwe n'onoonya Kristo mu ye nga tomulaba oba okitegedde omusika ng'akyali muto tayawukana na muddu ebintu bye byonna babikwata ne babiteeka mu mukono gw'omukuza kaakati omukuza n'abeera n'obukaddaana ku akawunti nannyini bukaddaana najja nga talina kyakulya n'amuwaayo gumu kitundu ate n'ogenda nga weebazizza nogaa neeyanziza nnyo ssebo neeyanzege naye nga obukaddaana kwajja ogumu ekitundu bubwo kiki okyali muto mukama nze nkula leero olina kyofunye nkyayo obuto nyina kyenfunidde mu ddala bingi nnyo byenjize nebyendabye kati nga mbirabira ddala ono ntunazira emmere buto mmere gwe wagiguze ne ssente zo gwe mwami awaka bakyala tebatera kuzira mmere fe abakyala tetuzanyira mbyakulya naye abaami kuba tufumba tumanyi omuliro bwe gwokya kati bw'otuuka ku mmere eyo yo togizanyisa naye abaami agizira n'agaana okugirya buto n'ebirala pasita kati omuntu ono omuto naye nga mulokole ate nga aluddemu mu bulokozi obuto buno obumuli byebimu ku biyinza omulobera okugenda mu ggulu kituufu kyeva olaba tulina okusaba omwoyo omukulu mukama atuwa omwoyo mu ggulu ekitegeeza wagendayo bakulu bokka kituufu abategedde ekyokukola ababaza ebibala bayiza okwagala mu buli mbeera bayiza okugumiikiriza bayiza okusonyiwa bayiza okwegendereza bayiza okutambulira mu makubo ga Katonda liryani ebintu nga babikola okusinziira nga Katonda bw'akola ki bw'ayagala singa bwenjagala n'amanya kyekyokwogera n'amanya kyekyokukola n'amanya kino ekintu kigenda kumenya omutima gw'omuntu omulala nagakankireke for the sake oba okitegedde kwegamba ng'ofaayo ne ku mutima gy'abalala okuba nga gimenyeka ekyo n'okireka nokita kubanga oli mukulu akavuyo ne bwe kagolokoka wakiri osirika omuntu omukulu ne watataaga kwenenya yenenya olw'okwagala okukkakkanya omuliro oguba gugolokose naga nsaba kunsonyiwa wadde talina kyeyakoze naye omusanga agamba nsaba kunsonyiwa naye ng'ekigendererwa anoonya omuliro guli gukole ki guzikire wakiri omuliro guzikire neyenenya wadde talina nsobi gye yakoze oba obukulu ase nno ngenda kukula amiina ate ntandise leero okufuluma wano ng'okoze obukulu bwange bagenda bulaba amiina kubanga nze bulijjo mmanyi nti emyaka gye tumaze mu bulokozi gye giraga maturity era nti kati oyo gwolaba aludde mu bulokozi myaka ali mu mwaka 25 mulokole muntu mukulu mu mwoyo kumba omuntu asobola okubeera mu kyaki n'emyaka gye mingi naye nga muto mukama atusaasire ngenda kuwumuzaamu musumba kansubire nti abayizi mulina kye muyize mu nsonga eyo n'ebyogeddwa byonna naye nze kyendabye endowooza ekikabonero akwolekera ddala omuntu nti yakula mu mwoyo kitegeeza alina okuba nga ebibala bino abirina eyo Bagalatiya gye nkugambye Bagalatiya 5:22 ogitugambye bugambi tugenda giwandiika alina okuba nga ebibala ebyo abirina kuba ndabye okwagala mu buli mbeera naye okusonyiwa si kibala n'oyagala omuntu anti okwagala kugumiikiriza okwagala tekusiba busungu ku mutima tekunoonya byako okwagala kitegedde omuntu atasiba busungu ku mutima kitegeeza ebintu abita mangu kitegedde ebinyiiza bibaawo naye n'akivaako bugenda okuzibwa oba bugenda okukyanga nga si byaliko ng'alinga eyeerabidde ebyabaddewo yes naye ffe tujjukira ekya wiiki ewedde ky'omwezi oguwedde kati waliwo gw'olinza okulaba wiiki ejja okyateresa omunnyonnyola ebyaliwo omwezi oguwedde pasita kankuwumuzemu katono nnyo tweyanzege bamikwano tuddeyo tukabirire mukama atuwa ekisa ekyokukula atuweera eddala ekisa ekyokukula eddala ebibala ebyokusiita obugere tubiveeko era naddala ng'oyagala okula
kwata bukwasi bagala tiyokabirire kibala ku kibala mukama mpa okwagala katonda asobola okusikayo okwagala mu ggwe okwaddala mukama mpa emirembe katonda asobola otuwa emirembe nakuwa essanyu nakuwa okugumiikiriza nakuwa obuwombeefu nakuwa byonna naye olwaleero nnyambye nnyo kubanga abantu batukola ebintu n'ogaa naye kati ono akoze kyaki omukazi omukulu kumbe muto mutomulaba olaba bodi nokalaba omukazi omukulu ono ekintu kyakoze omusajja ekimukozesa ekyo bwe buto bw'abaaliko mbasonyiye